erinnya lya Mukama Yesu Kristo lyebazibwe. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Omwaka 2021 gwe tulimu era njagala obeere mwegendereza gwe awandiika ekiwandiiko kyonna obenga okimanyi nti owandiika 1st January 2021 ya bangi nnyo bo bamaze dda okukiyiga okukiwandiika mbakulisaayo mu mwaka ogutaali mwangu tugwogerako ng'ogwagenda edda mbakulisaayo mu mwaka ogutaali mwangu era nga mbeebaliza Katonda olw'okubanga mwagumalako. Twebaza Mukama kubanga twagumalirako wamu, twebaza Mukama kubanga yatukuuma yatuyisa baganda baffe bangi ne bannyinaffe bangi webatasobola kuyita. Ffe twamaliddeko wamu nammwe ku social media kyabadde ekiyitirivu era nja kusaba omwana ali mu control room aberenga abalozaako ku kyonna nga bwe kyatambudde kyonna nga bwe kyatambudde. Njagala okulisaayo abayimbi, twabadde n'abayimbi okuva mu nsonda z'eggwanga ezitali zimu. Twafubye okulabikanga tubalansinga regions kubanga Salt TV eri buli wantu wonna ate Salt FM naye eri buli wantu wonna. Kujjako waliwo gwe twanoonyeza n'atubula naye olala tujja kumufuna. Naye nga tubakulisaayo abavudde mu Eastern Uganda, abavudde mu Western Uganda, ababadde mu Central, twabadde twetaagayoko okuba mu North naye twabadde situna masimu gaabwe naye nga kyabadde kiyitirivu. Kyabadde kiyitirivu nalabye omusajja omugisu nga agamba yena kiro 10 n'okusoba naye kiro ezo azitegeera amaze kuva mu kuzina. In other words, yenga agamba nti babatonda kuzina, babatonda kutendereza, babatonda kuzinira Mukama. So twebaza Mukama nammwe mwenna abawano mu Central abaweereza Mukama mu nnyimba, ababuulizi b'enjiri, abasumba, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tubebaza mwe abaatubaddeko okuviira ddala ku makya ate okutuuka ku makya. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mwebale abateeseteese vision book zammwe. Ya twatuuse naffe mu kaseera aka vision book. Ebyuma byaffe technology ngoyinza ogamba tuli ku Kanani. Ngoyinza ogamba tuli ku Kanani ng'olaba background yonna ng'olaba Kanani mwerere ng'abantu bawuuba kitabo, abantu basaba. Twasabye essaala, Setaani yaswadde nnyo, yali amanyi nti tewalibeerawo kukuŋŋaana naye ate okukuŋŋaana kwabaddewo era kulibaawo era kwakubaawo emirembe n'emirembe kubanga Setaani alina akatuli ku bwongo. Yeewaggula n'afuuka mulabe wa Katonda, amagezi gonna n'agalekayo. Kati Katonda y'ensulo y'amagezi mu kutya Mukama, amagezi mwe gatandikira. Nolwekyo Setaani kyonna kyalipanga abaagala Mukama tujja kusigala nga tulina ekkubo eritendereza Katonda. Bakulisaayo mulankyawa, ffe twabagambiddewo wadde twasuze mu kusaba, twabagambiddewo nti nga lumu ku Lwokutaano, nga lumu Olwokutaano n'olwennyini lwe tulimu tujja kukeerera mu maaso ga Mukama. Emiryango gyabadde gyaguddwawo dda ssaawa ng'emu, abantu ne batandika okweyiwa mulankyawa, ate era lwe tumaliriza n'ekisiibo kyaffe mu kulika eyo abavudde ku Canaan Land, ate nga tubadde bangi bwe tutyo, ate nga mubadde n'ebitabo byammwe ebyokwolesebwa era nga tubitadde mu maaso ga Mukama satisfactorily ng'owulira ddala tulina we tukutte ku mutima gwa Katonda. So twagala kubebaza abali ku bugazi bw'eggwanga lino, twagala kubebaza abali emitala w'amayanja abataaviirako ddala wadde akatono bwe muti. Temwavaako wadde akatono ku social media app, temwavaako wadde akatono ku YouTube ya Salt, temwavaako wadde akatono ku Facebook ya Salt. For sure ekigambo Mukama kye yaŋŋamba nti I will give you a church without walls. Kiri realized mu mulembe gwaffe nti for sure we have a church without walls. Waliyo abantu bangi abasaba naffe mu mawanga gye bali nga tetugamanyi na kugaatula, era nga Munnayuganda talowooza na kulowooza nti mweri eggwanga waliyo Munnayuganda n'omu bw'ati. Twebaza Mukama olw'okubanga Bannayuganda bali buli wantu wonna
bali mu kusaba bakkiriza Katonda atutaddeko amafuta, atutaddeko omukono gwe, atutaddeko omwoyo we, atuwadde ekisa ekikulembera abamwagala mu mulembe guno. So tukyebaliza Katonda, we cannot take that for granted. Mwebale nnyo mwena ababadde ku radio. Nzikiriza nno nga guno omwaka gwe tutandise ebitundu ebitannatuuka mu masannyalaze gajja kutuuka. Oba Katonda n'akubeera obugagga n'osibayo sola, naye abantu bangi mugenda kufuna ebizimbe mu mwaka guno kubanga mwabitadde mukolesebwa kwammwe. Abantu bangi mugenda kufuna ebintu by'omu nnyumba bye mubadde mutalina. Mugenda kuba ne TV ze mubadde mutalina. Mugenda kuba ne dish ze mubadde mutalina. Bangi abaguze dish za DSTV, bangi abaguze dish za Azam, bangi abaguze dish za Zuku, kubanga ku dish obanga otwagala ku dish otufunira ku Zuku kokka ne ku Azam kokka ne ku DSTV kokka. So wetaaga obutagayalirira nsonga eno, kubanga bw'obanga olina dish nga tekutuusaako salt oba okyali mu kabenje. Nolwekyo ku Zuku tuli ku channel 052 Zuku, era abali ku side y'Emutukula, abali ku side z'Ekyotere yonna, abantu bangi abali mu bitundu by'Embalala nga bali ku Zuku ne ku Azam. Ku Zuku tuli ku channel 052, ate ku Azam tuli ku channel 359, ku DSTV tuli ku channel 373, ku GoTV tuli ku channel 391, ku Star Times tuli limited, ebitundu ebimu tetutuukayo, naye nga ku Star Times mu Bendo ly'e Masaka, mu Kampala ne Busoga, Star Times ya Antenna tusangibwa ku channel 288. Si buli Star Times, wabula eya Antenna, ate ng'omanyi nti oli mu bitundu bya Masaka, ng'oli mu bitundu bya Kampala n'emiriraano, ng'oli mu bitundu bya Busoga. Naye bw'obanga oli wala nga weetaaga dish oba olina kugula ya Zuku, oba olina kugula ya Azam, oba olina kugula ya DSTV. Era oba olina obategeeza nti oyagala bakumale kutega, batege Salt TV. Batege Salt TV, ogendayo TV Salt ogirabyeko, installinga Salt yekuwaliriza okubanga ogula omukutu oguliko Salt. Omwaka guno tugenda kusabanga bwe tutasabangako, nga tulowooza nti bangi abajja okusobola okutuuka ku Kanani, naye bangi nnyo abatajja kusobola kutuuka ku Kanani. Bangi abatasobola kutuuka ku Kanani, naye ng'ate Mukama yateekawo dde ekkubo eribatuukako. Tujja kuba tubatuukangako okuyita ku Salt TV, tujja kuba tubatuukangako okuyita ku Salt FM. Twesuubiza nti guno omwaka Mukama nga bw'ali omulamu, abatatuulira bulungi ku FM tugenda kuba sigino tujongeddemu amaanyi, abalala gye tutali tugenda kuba tufunyeyo frequencies. Tujja kufuna frequencies mu bitundu by'ewammwe. Guno omwaka 2021 tetugenda kugusumagiriramu. Ate era tuli mu kweteekateeka okujaguza ng'ennaku z'omwezi 24 olwaleero lumu January, naye nga 24 January lulibeera lwa Sunday. Sirema kugamba nti obanga Salt Media ekuwadde omukisa, obanga House of Prayer ogifunyemu omukisa, tandika okuteekateeka akatonotono nga bw'osobola. Thanksgiving eyo eribeera y'amaanyi nnyo, ey'omwaka ogwedde yali y'amaanyi ddala, era tubeebaza, era contribution zammwe zaakola bingi. Gye muleetanga Thanksgiving tuba tunoonyaamu equipments, tunoonyaamu ebyuma bye tukozesa, tunoonyaamu cameras ez'omulembe. Bw'oba otunudde ojja kulaba nti tewaliwo TV erina kifaananyi ekyekuusa ku Salt. Kazibeere zinnansangwa ezasangwawo, kazibeere ez'oluvannyuma, ekifaananyi kya Salt kyo kyefaanana kyokka. Era bangi abatunda TV baawalirizibwa okuteekangako Salt maduuka gaabwe kubanga yebeera kiriya. Tebeera bubeezi kiriya ekuweereza ebikukwatako. Weetaaga Salt TV mu njuuyo olw'ebyomwoyo, olw'ebyobulamu obwa bulijjo, olw'ebyenfuna. So waliwo ekintabuli, naye nga kintabuli kirungi, kikulaakulanya era kitwala omuntu mu maaso. So tugenda kubaweerezanga bwe tutabaweerezangako. Era nsaba buli gw'omanyi ng'abadde asitwagolinga, alina ebyamutomera,
muzigirire Salt Television, muzigirire Salt FM, muzigirire YouTube ya Salt, muzigirire Facebook ya Salt, muzigirire Salt Media App. Oyinza okuba toli mu bulizi wa njiri nganzi kuba kati olaba sinnawumula okuva jjo. Twasuze ffena mu kusaba, tubadde ffena mu kusaba Kanani, kaakati nzize mu misingi. Kitegeeza nti waliwo ekisaate ekiri ku bulamu bwange, naye naawe olina ekisa ekiri ku bulamu bwo. Gwe bazigirira emikutu ogw'enjiri ogutulekere ne ttiimu yange. Wangi gwe bazigirira emikutu ogw'enjiri ogutulekere nze ne ttiimu yange. So tugenda kuweereza nga bwe tutaweerezangako. Bassebo ne bannyabo, omwaka guno ekinaakuwa obuwanguzi kusaba na kukola. Omwaka guno ekinaakuwa obuwanguzi kusaba na kukola. Mukama yatusuubiza mu Isaaya 14 okuva ku 24 okutuuka ku 27 nti ebisigadde yagenda bitukolera. Agenda kumenya Omwasuli, agenda kulinyira Omwasuli mu nsi ye, ne baza Mukama olw'ababuulizi bonna ababuulidde mu lukuŋŋaana olwa Vision Night eyabadde virtual eyeri scientific. Buli omu yabadde on point. Buli omu yabadde on point. Twafunyemu ababuulizi abapya, ndooza mu abalabye be baatuguliddewo. Mukyala wa Engineer Kisambira, mukyala Silvia, ate ne tufunamu n'omubuulizi omulala omupya, omukyala Susan Semakula. Susan Semakula, si Susan Makula, Susan Semakula, mukyala w'omusumba Charles Semakula. Baatutambuza bulungi be baatuguliddewo. Ndowooza wa control room aba bateereyo. Baatutambuza bulungi be baatuguliddewo. Buli kaseera Mukama abaako ekipya kyakola. Baleese ekigambo ng'owulira tekisobola kukuleka kyekimu. Abasumba bonna baatambulidde mu layini, naye Mukama yatusuubiza ate ye talimba. Ekigambo kye twafuna tukkiriza nga kya nsi yonna, era tukkiriza nga kyekyebiro bino, kubanga lwo Katonda lwayogera ng'ayogera na Uganda. Ne wabawo Katonda lwayogera ng'ayogera na nsi yonna okusinziira ku mbereberye eriwo. Kati Isaaya 14 okuva ku lunyiri olwa 24 Bayibuli yatugambye bwete era bwegamba era bwerigamba emirembe n'emirembe. Egamba bwete Isaaya 14 olwa 24 Mukama ow'eggye alayidde ng'ayogera nti mazima nga bwe nalowooza bwe kirituukirira bwe kityo, era nga bwe nateesa bwe kirinywera bwe kityo. Ndimenyera Omwasuli mu nsi yange, era ndimulinnyira n'ebigere ku nsozi zange. Kale ekikoligo kye kiribavaako, n'omugugu gwe guliva ku kibegabega kyabwe. Owulira nga Katonda yatuteesereza ng'asinziira mu ggulu. Newankubadde ng'ensi yonna ekutte amateeka ga COVID-19, naye ensi si ya COVID-19. Nkiddamu, ensi yonna amateeka ga COVID-19 egakutte butiribiri. Abalina emmundu n'abatalina mmundu, abalina obuyigirize n'abatalina buyigirize, COVID buli kye bamwogerako abantu kye bakola, naye tekitegeeza nti yafuga. Era y'ensonga lwaki nnyina obukakafu nti ekigambo Mukama kye yampadde era kye yatuwadde kye twagabanye kyavudde gy'ali ataase ensi yonna, kubanga interest ya Katonda mu kino yeeriwa. Ekitiibwa kye obutagenda eri endwadde aziifa endwadde yeefuga. Okitegedde? Era ayongerako nti ensi yange kanzire mu nsome. Isaaya 14 olwa 24 Mukama ow'eggye alayidde ng'ayogera nti mazima nga bwe nalowooza bwe kirituukirira bwe kityo, era nga bwe nateesa bwe kirinywera bwe kityo. Ndimenyera Omwasuli mu nsi yange, ke kanzizizaayo ako. Ndimenyera Omwasuli mu nsi yange, ensi ya Mukama. Olunyiri olwo lunyumira nnyo era ndubawa nnyo mu kusaba kwange. Olunyiri lugamba Zabbuli olunyiri essula ya 24 olunyiri olusooka, ndowooza nabo tubikulewo, tujja kudda wano. Zabbuli 24 Psalms 24 verse 1 Bayibuli egamba bweti, ensi ya Mukama,
tewali beerawo mbeera amakulu gaakyo erijja nejja ensi ku Mukama n'akamu n'akatono. Ensi ya Mukama naki n'okujjula kwayo ebijjudde mu nsi bya Katonda bya Mukama. Ensi eriwa erunyiriri nga lugwayo lugamba nti ensi zonna okay, ensi zonna naki n'abo abazituulamu. Kyova olabanga Katonda okusooka agenda kujjayo ensi ye emikono gy'oyo agaba amateeka agagabidde ensi yonna n'egakwata. Ekyokubiri, Katonda agenda kutaasa abantu abali mu nsi. Agenda kutaasa abantu abali mu nsi. Today wali mu Isaaya 14 agambye bw'ati olw'abiri Mukama ow'eggye alayidde ng'ayogera nti mazima nga bwe nalowooza bwe kirituukirira bwe kityo, era nga bwe nateesa bwe kirinywera bwe kityo. Ndimenyera Omwasuli mu nsi yange anunula ensi ye. Kitegerekeke nti ensi tagisheyalinga na ndwadde, ensi tagisheyalinga na Setaani. Ensi ya Mukama. Kikulu nnyo okumanya ekikyo n'engeri gy'okyeddizaamu. Kati Katonda munyiivu, obusungu bumukwata n'alayira n'okulayira. Bw'alayira kiba kitegeeza nti tewaliwo kigenda mulemesa. Okulayira kitegeeza nti bumalirivu obusukka ku bwa bulijjo. Swearing in is a confirmation beyond even the imagination. Alayidde naga nti ndimenyera Omwasuli mu nsi yange, era ndimulinnyira n'ebigere ku nsozi zange, ensozi za Mukama. Okay? Wali okusooka alinnya Omwasuli amugye mu nsi ye. Awadde akagamba era ndimulinnyira n'ebigere, amakulu gaakyo tujja munoonya nga tetumulaba ng'amulinnyeeko. Walolabye abantu nga ayagala okubba akasene nga kaseetusa okuva mu nsawo y'omuntu n'akalinnyako ekigere. Abamu balinnya waleti n'ebulira mu kigere, ne munoonyawo wonna nga temulabawo muntu asitusewo mubadde. Naye ng'ekituufu kiri nti waleti egudde oba ssente zigudde. Era ndowooza bw'obeera obuliddwa ositulangako ku bigere by'abantu, kubanga oyinza olowooza nti kyonoonya kiri mu nsawo z'abantu, naye nga kyonoonya kiri wansi wa bigere. Oba okitegere kye ŋŋamba. Kati Katonda bw'alinnya embeera agifootola, ono alinnya kasenteko nga kagudde, akalinnya naye kugenda kukalya kwetaasa, wadde abeera akikoze mu mutima mubi kubanga tamanyi sente zakugyeko zibadde zaaki. Ye ne yeefaako n'atakkiriza ni Katonda asobola omujja mu mbeera, wabula nabba. Tewerimbanga ng'omuntu nannyini kintu omulaba ne weerimba mbu weerondedde. Ebyo ebyakyerondera taba mubbi. Bikola nga oli mu ddungu, osanzeeyo ekintu nannyini kyo tomulaba, toyina nagwe obuuza nti kino kikyo oba si kikyo. Bassebo ne bannyabo bw'oli ebibi obeera mirembe. Ekyokubiri, bw'ogumiikiriza oli n'omuwa ebibye, Katonda aleeta ekikyo nga kisinga kiri ky'ozizaayo. Era bonna abali bakoze obugumiikiriza obwo beebaza Katonda kubanga emitima gyabwe gisigaza emirembe, ate ne bafuna ekisinga kiri kye bawaddeyo eri. Oba okitegedde? Kati kyavudde agamba nti era ndimulinnyira n'ebigere ku nsozi zange. Kati awo ng'amaze okulwana olutaasa ensi ye n'ensozi ze, n'alyoka atutuukako. Ekyokuba nti omulaba amugjeewo tekitegeeza nti tuteredde. Omulaba asobola okubawo naye ng'ebirowoozo byakuleetedde bingi nnyo. Kisoboka omuntu akukoze ekibi okumusiba naye nga trauma gye yakuleetera yo kyabonaabona nayo. So embeera ng'emaze okgenda, jjukira nti embeera gye tubadde tutoba nayo ya 2019 n'etubonyaabonyeza mu 2020. Owulira? Kati ono tuli mu 2021. Katonda mu kabonero kano ak'obusatu awanguliramu. Omwaka guli 2019 n'omwaka ogwa 2020 gy'emyaka ebiri.
that is 2 omwaka ogwa 2021 gutegeeza 3 olunaku olwokusatu mukama ffe Yesu n'azuukira. Katonda ali mu busatu, kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu. So nolwekyo guno omwaka gulina confirmations nnyingi nnyo eziraga nti Katonda agenda kututaasa. Ennaku 3 za kuzuukira. Katonda wa busatu. Trinity ya bwakatonda, ye Katonda waffe. So bw'agamba nti kale ndimulinnyira n'ebigere era ndimulinnyira n'ebigere ku nsozi zange, agenda mututaasaako ensi zino z'olaba, nsozi za Mukama. Ensozi za Mukama ziyita nsozi ze kubanga ebitundu ebisigadde yabiteekamu amazzi. Bw'atyo bwe yanyumirwa, bw'atyo bwe yayagala, ne wabeerawo amazzi nga mangi okusinga olukalu. Olukalu ne bw'oba wooli olaba ng'omuseetwe, nalwo olusozi, kubanga eno ensi bw'obanga weetegereza maapu y'ensi yonna tuli ku bizinga, ate ebizinga ziba nsozi mu mazzi. Nolwekyo Katonda agenda kulinnyira Omwasuuli n'ebigere ku nsozi ze, amubuzeewo. Oba okitegere kye ŋŋamba, kati awo n'alyoka atutuukako ng'ensi aginunudde, omulabe amaze omulinnya n'ebigere bye. Bayibuli egamba Isaaya 14 olwa25 akatundu kano akasemba n'akakaddirira. Kale ekikoligo kye kiribavaako. Ekikoligo esobola okuba nga tulema. Kale ekikoligo kye kiribavaako, n'omugugu gwe guliva ku kibegabega kyabwe. Boogera ku ffe, omugugu gwa Setaani gwa kutuvaako, n'ekikoligo kye kya kutuvaako. Amawulire gano gatubeeredde malungi nnyo mu kumalako omwaka, era amawulire gano malungi nnyo mu kutuyingiza mu mwaka. Owulira, Bayibuli egamba mu Lunyiriri olwa 26 Isaaya 14:26 nti okwo kwe kuteesa okwateesebwa ku nsi yonna, obubaka bwe tulina, kubanga ensi yonna erebadde bonaabona. Okuteesa kwa Mukama kati si kwa bitundutundu. Katonda ensi agirabira wamu, newankubadde nga abalala baga nti bali mu first world, abalala nga bagamba nti bali mu undeveloped world. Actually bantu be bakategorizinga kifaanagana nga bw'ogamba nti oli mu first class mu nnyonyi, obeera comfortable, oba mu business class obeera comfortable, ne wabaawo n'abali mu economy. Naye ekizibu bwe kibeera ku nnyonyi wangi, ekizibu bwe kibeera ku nnyonyi tekimanyi first class, tekimanyi business class, ekizibu tekimanyi economy. Ekizibu kibakwatira wamu. Okitegere kye ŋŋamba, ennyonyi eyo bw'egwa, oba oli mu first class oba oli mu second class, business, oba oli mu economy, tewali awona okuvira ddala ku pilot. Okuwona kuba kwa Katonda, era tukulonda class nti anaawona n'ava mu class bweti. Kati n'ensi mwe tuli eri mu class abantu ze beeteerawo, naye Katonda tatuclassifyinga bw'atyo. Ayamba abantu bonna, era kyavudde agamba Isaaya 14:26 nti okwo kwe kuteesa okwateesebwa ku nsi yonna, era ogwo gwe mukono ogwagololwa ku mawanga gonna. Agandi kubanga Mukama ow'eggye yateesa. Kino si kya bannabyabufuzi, Mukama ow'eggye yateesa. Bannabyabufuzi beebale okuba n'ebiteeso, era teri bukulembeze butava eri Katonda. Naye teri kya bulabe nga kuteeka ssuubi mu mukulembeze nga Katonda temumumanyi. Actually tuli mu biro eby'okulonda,
buli lunaku mu January muno ennaku z'okusemberera okulonda ziba zisembera buli lunaku ennaku zikendera zetubadde tulinda naye bassebo ne bannyabo nga tolonze Katonda kuluŋŋamya mu 2021 totawaana ng'ogenda okulonda wangi nga tolonze Katonda kufuga bulamu bwo nga tolonze Katonda akulembera ensi yaffe nga tolonze Katonda bere mukama w'ensi yaffe totawaana genda kulonda kubanga abaana b'abantu tebalina bulokozi obulokozi buva eri mukama obulokozi buva eri Katonda Bayibuli kyeva egamba mu kitabo kya Zabbuli essula ya 33 olunyiriri olw'12 nti liweereddwa omukisa eggwanga erina mukama okuba Katonda waalyo abantu beyeerondera abantu ab'obusika bweye n'olwekyo okusaba kugenda kubeera kunene twasabye twebaza mukama nti amasinzo mangi gakulembeddwa okusaba Uganda gye mpangaliddemu nesirowooza nti waliwo abantu babeera okusaba abantu nga beewaddeyo bonna amayumba gammwe mwagawaddeyo nsaba owa control room atugireyo ebifaananyi abasasi baffe baatalaze eggwanga lyonna wangi abasasi baffe baatambudde eggwanga lyonna tebalina bataatuuse wadde mugenda bifuna mawulire naye ate control mufeeka ebituweeko nga bukyali laba ekyabadde mu mayumba g'abantu abantu basabye abantu bakuŋŋaanidde mu kompawundi zaabwe abantu omwaka baguyingidde ne mukama abantu omwaka baguwaddeyo eri Katonda kyekisingako obulungi okulonda mukama nga tetunaba kulonda bakulembeze wangi kyekisingako obulungi okulonda mukama nga tetunaba kulonda bakulembeze londa mukama 2021 yaba kukulembera si weewoka naye obulamu bwonna bw'osigaza mu nsi londa mukama. It's not like put God. Choose God to be your personal Lord and Savior, to guide your life. Olugendo lwo luyiringisirize ku mukama. Olugendo luyiringisirizenga ku mukama. Teesa ne mukama. Bakyagenda maaso n'okubalaga abantu abo ababadde mu kusaba mu maka gaabwe. Bangi abatatuukiddwako newankubadde nga sooti yagezezaako okusaasaanya abasasi b'amawulire. Naye ekyenkukakasa nti Katonda y'ate talina nnyumba gy'ataatuuseeko. Buli muntu eyeewaddeyo eri mukama, mukama yayingidde mu bulamu bwo. Kati okulonda mukama kukuyambako okukola choices ennungi mu bulamu. Kiwandiike. Choosing God in your life, it helps you to make good choices in life. Okulonda mukama kukuyambako okukola choices ennungi mu bulamu bwo. Choices ennungi mu mirimo gy'okola, choices ennungi mu mikwano, choices ennungi mu bakulembeze abafuga. Kubanga tosobola kubanga olonze mukama ate n'olonda omukulembeze omubi. Tosobola kubanga olonze mukama agaba obulamu ate n'olonda omukulembeze ajjawo obulamu. Tosobola kubanga olonze mukama agaba emirembe ate n'olonda omukulembeze ajjawo emirembe. Tosobola kubanga olonze mukama weenenyeze ebibi byo. Okay? Ate n'olonda omukulembeze ayagala ekibi. Londa mukama. Wakoze bulungi yalonzeewo mukama. Wakoze bulungi yakutte mukama n'omukwasa ebibyo. Tosobola kubanga olonze mukama mu lugendo lwo ate oluvannyuma n'otuuka okulonda omukulembeze w'oku kyalo
paka kuwa eggwanga n'olonda eyekkiriranya n'ekibi. Omukwano gwo ne Katonda guleeta obuwangaazi naye guleeta good friends, gukola good business, ofuna good success, era olonda good leadership. Kubanga Mukama bw'omala omulondawo, you cease to be yourself. You live because of him. He chooses to live in you. Even when you are under attack, you easily overcome because greater is he that you chose to give your life. He uses our body as his own temple. And when he uses our body as his own temple, we eventually hate what he hates. Mundayo bw'obaamu n'ekibumba nga kiina kye kitayagala, ekyo kye kitayagala tosobola kiteeka mundaayo. Mundaayo bw'obaamu ne sebusa ng'ayina ky'atayagala, ekyo sebusawo ky'atayagala tosobola kiteeka mundaayo. In fact, abantu balya bye balya okusinziira ku kukkirizibwa kwabyo mu nda yaabwe. Wangi, abantu balya bye balya okusinziira ku ngeri ekiri munda gye kibikkirizaamu. Kati tosobola kubanga olina Katonda nga gwe walonda yaba abeera Katonda weera atule munda mu ggwe, endwadde ne zikutuulamu. Tosobola kubanga olina Katonda nga gwe walonda ate n'omala bw'oba olonda ate abakulembeze n'olonda abaagala ekibi, kubanga Katonda akyawa ekibi. Oluyimba lwo lwa hymn lugamba lutya? Yanjagaza byayagala nansanyusa ennaku zonna, sanyuse sanyuse Yesu yana zake bibi. Akwagaza byayagala. Bw'omulondawo essanyu eryali lyabulanga lijja. So olwaleero sigenzeeyo wali mu Matayo 16 okwongera okudisikasinga ku kiki kye tukola mu ggandaalo. Nkyali mu mafuta ag'okugamba nti teesa n'okuteesa kwa Mukama. Londa Mukama. Nga tetunnaba kulonda bakulembeze mu January muno, londa Mukama. Londawo Mukama ku byensi, ku sitaani, ku bugagga bw'ensi na buli kimu, londawo Mukama. Nziramu okubeebaza nti bannayuganda mwalonzeewo Mukama. Newankubadde ng'olw'embeera egenda mu maaso tetwasobodde kuŋŋaanira mu bisaawe, tetwasobodde kuŋŋaanira mu bibangirizi, amakanisa tegakkiriziddwa kubeera mu kusaba kwa kiro, kafyu, endwadde and so forth and so on. Naye mu mayumba gammwe mwalonzeewo Mukama. Mwebale. Mu mayumba gammwe mwalonzeewo Mukama. Mwebale. Nsaba badde mbabateereko footage. Amayumba g'abantu gabaddemu okusaba. Abantu basabye. Abantu bayagadde Katonda. Katonda yasuubiza nti ajja kwagala abo abamwagala. Emusumba Katonda asosola mu bantu? Nedda. Tasosola mu bantu. N'abaana abazaalibwa omuzadde omu, waliwo abaana abaagala muzadde waabwe n'ababitwala nga muzadde bw'atandi nzadde ate yandikoze eki, yalina okunzaala. Gye bali abaana batakonekitinga na bazadde baabwe. Era gye bali abababuuziza nti ani yakugamba onzaale. So ne Katonda eri abaga nti ye Katonda oba ayagala oba tayagala alekeyo ye Katonda. Nze namugamba ntonde. Ne wabaawo abagamba nti nedda. This is a golden opportunity. It's beyond golden, but we have to mention golden opportunity.
But it is a divine opportunity to have God in your life. It's a divine opportunity. Ne bamwagala. Bible yayogera mu kitabo ky'engero 8 Proverbs chapter 8 verse 17 to 18. Katonda agamba bw'ati. Kino kyegatta kukukkiriza kuli kw'olina. Kyegatta kukolesebwa kw'olina. Katonda bw'omwagala naye akwagala. Kyava agamba mu ngero 8 olunyiriri ole 17 ne 18 agamba bw'ati. Tinjagala abo ekibiina kyaffe munnanga akiraba ng'ali mu ggulu n'atusongako ne bali abatamwagala nabo n'abalaga we bali. Njagala abo kinyuma ng'asonga kuba mu nnyumba yo. Kinyuma ng'asonga ku ffe. Njagala abo olunyiri olulaba engero 8:17. Njagala abo abanjagala. Njagala abo abanjagala. Ekituufu kiri nti obulamu buyinza obutayanguwa oluvannyuma lwa COVID. Naye abaagala Katonda in season and out of season bajja kubanga n'omukisa. Nkiddamu. Katonda okumwagala kulinganga naawe amwagala kyotategeera kyokola. Bw'okkiriza abantu abalala bakikunnyonnyole bajja kulaga nti oli musiru. Naye ate okwagala Katonda kuzaala amagoba. Okwagala Katonda kubala ebibala. Beera mwabo abamwagala. Ayogera mu ngero 8:17 we tuli awo. Proverbs 18:17 to 18. Njagala abo abanjagala. N'abo abanyiikira okunnoonya balindaba. Wangi? Njagala abo abanjagala n'abo abanyiikira okunnoonya balindaba. Obugagga n'ekitiibwa biri nange. Ate tunoonya ki mu nsi? Bassebo ne bannyabo. Oyagala ogaggabaleko. Era vision yo erimu elements nyingi eziraga nti oyagala obugagga. Oyagala weebwe ku kitiibwa. Tekiwooma ekyokujeregebwa. Tekiwooma ekyokuvumibwa. Tekiwooma ekyokukuvoola wakati mu bantu. Katuweetaaga ekitiibwa. Kyabudaga nti obugagga n'ekitiibwa biri nange. Oyagala kitiibwa kya bukulembeze. Gwe wennyini ayagala obukulembeze yagala Katonda ajja kuwa abantu be. Ffe abalonze Mukama era atugaba ne tulonda n'omuntu. Wangi? Abantu bawuliranga baga nti abantu bange abeegindi, abantu bange abeegindi bali mu mboozi. Abantu ba Katonda. Bw'oba oyagala abantu basabe Mukama. Londawo Mukama anaakuwa abantu be. Oyinza okuba nga olonzeewo Mukama ng'era bwe njogera nti anaakuwa abantu be owuliranga nze ayogera ne munnabyabufuzi. Naye londawo Mukama anaakuwa abantu be mu restaurant yo. Londawo Mukama anaakuwa abantu be mu saluuni yo. Londawo Mukama anaakuwa abantu be mu dduuka lyo. Londawo Mukama anaakuwa abantu be mu kikuubo. Londawo Mukama anaakuwa abantu be mu akeedi. Londawo Mukama anaakuwa abantu be mu galaji. Londawo Mukama anaakuwa abantu be mu moolozi ez'enjawulo. Londawo Mukama anaakuwa abantu be mu mawanga. Baana bange abali mawanga ga Bwarabu, abali mu Asia, abali mu Europe, abali mu Australia, abali mu US, abali e Canada. Londawo Mukama. Tokkiriza myoyo gy'ewaabwe egivuma Katonda. Tokkiriza myoyo gy'ewaabwe egivoola Katonda. Tokkiriza myoyo gy'ewaabwe egiwagira ebisiyagana buli kibi kyonna. Gwe londawo Mukama. Alonzeewo Mukama ne bw'abeera abuliddwa olwaleero enkyafuna. Wangi? Alonzeewo Mukama ne bw'aba ali mu mbeera mbi olwaleero ebeera temporary. Akyawa Mukama embeera embi bw'ejja gy'ali ebeera permanent. Naye wano Mukama akugamba nti bw'oba olonzeewo ye
agenda kuwa obugagga n'ekitiibwa obugagga obwenkalakkalira permanent wealth wangi permanent wealth engero 8:17 nole 18 njagala abo abanjagala n'abo abanyiikira okunnoonya balindaba obugagga n'ekitiibwa biri nange weewaawo obugagga obwenkalakkalira n'obutuukirivu obutuukirivu kintu kikulu nnyo mu ggwanga nno tulina kirowoozangako obutuukirivu bassebo ne banyabo nsaba buyingira emitwe gyammwe oba kansala yayagala obululu oba mmeeya yayagala obululu oba mbaka wa palamenti yayagala obululu naye ng'owulira obutuukirivu abusaaba etosi abamu bakaze munye ne bavayo mu lwatu mu Uganda sinakwogera ku mikutu gya nsi yonna wabula mu Uganda naga nti ebisiyaga tebirina mutawaana n'owulira ng'ayagala bisiiga buli muntu yenna obutuukirivu nsonga nkulu gw'omukkiriza not necessarily nti omulokole omukkiriza yonna gy'oli omuntu alina ensigo ya Katonda omuntu atya Katonda obutuukirivu nsonga nkulu nabagambako wali ne baga nti okujjako bye tutategedde nnyo naye omuntu gw'omaze okutegeera naddala gw'omukkiriza nti omuntu ono mutegedde ateekawo ekibi akiwagira wadde agamba takikola naye abakikola babbadeebe gwe n'okeera ku makya n'omuwa akalulu manya nti osazeewo okugenda mu geyeena wangi era nga babasobola okuteerawo essowaani ey'ebintu ebibi n'essowaani ey'ebintu ebirungi ng'obirabira ddala ebirungi n'ebibi n'olondawo ebibi by'oba olya endwadde twaba wayinza gikutaasa kubanga wabadde ne choice okitegedde so obutuukirivu Katonda abwogerako agambye mu ngero 8:17 nole 18 nti njagala abo abanjagala n'abo abanyiikira okunnoonya balindaba obugagga n'ekitiibwa biri nange weewaawo obugagga obwenkalakkalira n'obutuukirivu amakulu gaakyo w'obuukira mu butuukirivu ne bw'oba obadde mugagga n'otandika okwekkiriranya n'ekibi obugagga buba bugenda oba ofiirwa ekigambo kye bayita enkalakkalira oba ogenda kufiirwa ekigambo kye bayita permanence abadde n'obutuukirivu bw'otandika okwekkiriranya n'ekibi kitegeeza nti obutuukirivu bw'otandise okubwonoona omubi yonna gy'ava nga mubi Katonda ayagala alongooke olunaku lwayatula n'akkiriza Mukama n'alondawo Mukama nga bwe ŋŋambye nti londa Mukama olunaku lwalonzeewo Mukama olwo olumu lwokka ku myaka gyonna egy'obukulu bwe lumala okusiimuula byonna ebibi bye yakola wangi ya alonzeewo obutuukirivu na bwekityo n'omuntu atambulidde mu butuukirivu bwonna era bwokka olunaku lwasalawo okulondawo okuwagira ekibi obutuukirivu bwe bukoma wangi obutuukirivu bwe bukoma tozanyazanyanga n'omwoyo gwo politics takufiirizanga omwoyo takufiirizanga omwoyo ng'ogenda kulonda lowoozanga nnyo ku nzikirizayo enzikirizayo bw'olabanga biganye byonna tolondera ddala okusinga n'oteeka omwoyo gwo matigga naye awali ekibi ekyeyerudde nga bwe mpulira omuntu omu mu kibuga ng'ayogera mukazi aga nti ebisiyaga abula nabbirira ku luguudo oyo ng'ayagala bubaka bwa palamenti aba ayina obululu aba ayina bujja mu boonoonyi banne bwe bagenda mu geyeena naawe atanaba kulokoka obeera olina okwegulira ebbanga ebibi by'olina bisobola okuba nga bisonyiika naye okuvoola omwoyo omutukuvu tebakisonyiwa
so mu misingi gy'olwaleero sigenda kuwa break. Akalango ke tubadde tuteeka wakati kawedde ku Lwokuna, n'olwekyo olwaleero njagala kukuba kalamba. Kati njagala kutegeeza nti yiga ebintu bisatu olwaleero bye weetaaga okukola. Are you ready for that? Bisatu. Ekisooka, londawo Katonda. Londawo Katonda. Kubanga yalina obulamu. Yamanya amagenda go, yamanya amajja. Yamanyi w'otuuse lwaki okyali mulamu. Yamanya amagenda go. Londawo Katonda. Beera mu birowoozo bya Katonda totala. Okay? Beera mu kuteesa kwa Katonda totala. Newankubadde ng'oyinza okufuna abalabe bangi kubanga olonzeewo Mukama, ojja kuwangula kubanga yali naawe. Kankuweyo olunyiriri. Londawo Katonda. Joshua bw'amala okufiirwa mukama we Musa, yali tamanyi na kiddako, naye mu kitabo kya Joshua essula emu ekyamateeka olwokubiri nga kiweddeko, ekyamateeka olwokubiri Musa mwafiira, abaana ba Isirayiri ne bakaaba nnyo. Kantandike n'ekyamateeka olwokubiri ndyoke nzije mu Joshua. Bayibuli egamba bw'eti, Deuteronomy chapter 34. Deuteronomy chapter 34. Deuteronomy chapter 34. Ntandike na lwakumeka. Kantandike n'olunyiriri olwokutaano. Deuteronomy chapter 34 verse 5. Kulika nyiriri 12. Ntono nnyo nandigisome yonna naye obudde tebutuganya. Budduse. Wadde wakati tuwabaddewo kalango. Naye obudde budduse. Awo Musa lwe lwokutaano. Deuteronomy chapter 34 verse 5. Ekyamateeka olwokubiri essula 34. Awo Musa omuddu wa Mukama n'afiira eyo mu nsi ya Mowabu, ng'ekigambo kya Mukama bwe kyali. N'amuziika, Mukama yamweziikira mu kiwonvu mu nsi ya Mowabu awolekera Besupyoli. Naye tewali muntu amanyi malaalo ge ne leero ate ago ge mazima. Olabe nno Bayibuli bwe yakula. Teri ayogera mu Bawarabu oba mu Bayisirayiri nti wano wali amalaalo ga Musa ne leero. Ekigambo kya Katonda kibeera up to date forever. Aha. Tewali amanyi malaalo ge ne leero olw'omusanvu. Era Musa yali yakamaze emyaka 12 bwe yafa. Yawangala 12. Togwanga ebibuuzo go wa divinity. Musa yawangala emyaka 12. Naye wulira ebyamuliko. Eriiso lye lyali terizibye. Kyobula batulina okwagala ennyo Mukama ate ne tumusaba. Amaaso go gafa ki ng'oli mwana muto. Bw'omala okulaba bino ofuna ensonga z'okusaba. Bangi abagamba omanyi Saala enkalubirize, Saala enzigwako mangu. Sabira wakiri abaana bo b'otandise okunoonyeza galubindi. Olw'omusanvu, Deuteronomy chapter 34 verse 7. Era Musa yali yakamaze emyaka 12. N'olwekyo kikoleka. Eriiso lye lyali terizibye, so n'amaanyi ge ag'obuzaaliranwa gaali tegakendeddeeko. Abasajja ennaku zino muweddemu nnyo amaanyi lwa butatya Katonda na kumwagala. Bw'obanga oli mu Katonda, obanga akamwa kakyalya ne system yonna eba ekigala ekyakola. Amaanyi ge gaali tegamukendeddeeko ku myaka 12. Olw'omunaana, abaana ba Isirayiri ne bakaabira Musa amaziga mu nsenyi za Mowabu ennaku 3. Ayayaya. Bakaaba okumala ennaku 30 mwezi mulamba. Kale ennaku ez'okukaabiramu nga banakuwalira Musa ne ziggwa. Oteeka okumanya ng'ekintu ekikoma. Ennaku ne ziggwa. Era Yoshua
omwana wa Nuuni eyali ajjudde omwoyo w'amagezi ekyo kisabe mu mwaka guno bere n'omwoyo w'amagezi kubanga Mukama yali amutaddeko emikono ya saba Mukama akuteekeko emikono abaana ba Isirayiri ne bamuwuliranga ne bakolanga Mukama bwe yalagira Musa era tewannayimuka mu Isirayiri nabbi afaanana Musa Mukama gwe yamanya ng'alabagana maaso ng'alabagana n'amaaso ako kamakingi waliwo era alabye Katonda maaso ku maaso bamuyita Musa era wulira mu bubonero obwo bwonna n'ebyamagero Mukama bwe yamutuma okukola mu nsi y'e Misiri eri Falaawo n'eri abaddu be bonna n'eri ensi ye yonna ne mu mukono ogwo gwonna ogw'amaanyi ne mu ntiisa eyo yonna ennene Musa gye yakoleranga mu maaso ga Isirayiri yenna kati awo nfundikidde ekitabo kya Deuteronomy chapter 34 Musa afudde abaana bakaabye naye ate waliwo Joshua omwana wa Nuuni aliko omwoyo w'amagezi Mukama gwe yateekako emikono kati nsoma Joshua essula emu isinawo Joshua chapter 1 program gy'oliko eyitibwa emisingi so kirungi okukebera emisingi nga tutandikira ddala January good enough olwaleero lumu awo lwatuuka Joshua chapter 1 verse 1 awo lwatuuka Musa omuweereza wa Mukama bwe yamala okufa Mukama n'agamba Joshua omwana wa Nuuni omuweereza wa Musa ng'ayogera nti Musa omuweereza wange afudde kale kaakano golokoka osomoke omugga guno Yoludaani gwe n'abantu bano bonna muyingire mu nsi gye mbawa bo abaana ba Isirayiri muyingire mu nsi gye mbawa bo abaana ba Isirayiri buli kifo kye mulirinnyamu ekigere kyammwe nkibawadde mmwe nga bwe nagamba Musa okuva mu ddungu n'olusozi luno Lebanooni okutuuka ku mugga omunene gwe mugga Fulaati genda gojja kutegeerayo ensi yonna ey'Abakiiti era n'okutuuka ku nnyanja ennene ku luuyi olw'ebugwanjuba weewaliba ensalo yammwe tewalibeera muntu yenna aliyinza okuyimirira mu maaso go ennaku zonna ez'obulamu bwo Katonda ataddeko omusika nga bwe nabeeranga ne Musa Joshua Sulemonyi lwakutaano nga bwe nabeeranga ne Musa bwe ntyo bwe nabeeranga naawe siikwabulirenga so siikulekenga olwo lunyiri nduweereza abantu abafiiriddwa abaagalwa bamwe ababadde ba breadwinner kwegamba ekikanga kwe kibadde kyesibidde Katonda nga bwe yali n'oyo bw'agenda okubeera nammwe mu pulogulaamu y'emisingi njagala mukiwulire olunyiri olw'omukaaga ddamu amaanyi guma omwoyo kubanga gw'oli basikiza abantu bano ensi eno gye nalayirira bajjajja baabwe okugibawa naye mala okuddamu amaanyi n'okuguma ennyo omwoyo okwekuuma okukola amateeka gange gonna bwe gali Musa omuweereza wange ge yakulagira tokyamanga okugaleka ku mukono ogwa kkono newankubadde ku gwa ddyo tokyamanga ogaleka ku mukono ogwa ddyo newankubadde ku gwa kkono olyoke oweebwenga omukisa buli ky'onoogendanga yonna olw'omunaana ekitabo kino eky'amateeka tekivenga mu kamwako naye onookirowolezangamu emisana n'ekiro olyoke weekuumenga okukola nga byonna bwe biri ebiwandiikiddwamu kubanga bw'onooterezanga bw'otyo ekkubo lyo era bw'onooweebwanga omukisa bw'otyo olw'omwenda lwe lusembayo wano
sinze nkulagidde ddamu amaanyi guma omwoyo totyanga so teweekanganga kubanga Mukama Katonda wo ali naawe buli gy'onoogendanga yonna. Twagenzeeyo nga tugamba nti bw'omala n'oga nti nonzeewo Katonda todda ku kkono todda ku ddyo. Tuli mu sizoni ya kulonda. Tolonda bantu nga tonalonda Katonda. Londawo Katonda obulamu bwo budabeera safe. Bw'olondawo Katonda ku mateeka ge todda ku kkono wadde ku ddyo tambulira wakati. Bw'otyo bw'onolabanga omukisa. Bw'atyo bw'anaabanga naawe. Bw'otyo bw'onoofunanga obuwanguzi. Tewaliwo n'ekimu ekijja okukulemanga. Ne bw'obanga njogera nawe ng'oli mwana oli mulekwa mukwano gwange Zebula yafudde ng'omwaka gugwako yalese omukyala n'abaana. Omwana omulenzi oli afaanana ennyo Zebula. Kati nkubuulira kyemmanyi ku misingi kwe muli Katonda nga bw'abadde n'ekitaawo nga kitaawo yakola n'erinnya ate agenda kubeera nnyo naawe. Nolwekyo buli famire njikubagiza ngisaasira naye mbaga nti ebyo bigende ne 2020 ono 2021 Katonda ali wamu nammwe era ali wamu naffe. Kola ebintu bisatu. Nayogeddeko kimu, yagala nnyo Katonda. Okwagala Katonda kizingiramu n'okusaba na buli kimu. Ekyokubiri, kkiriza nnyo Katonda. Ekyokubiri, kkiriza nnyo Katonda. Bayibuli egamba mu Bebulaniya 10:6 tekiyinzika kusanyusa Katonda watali kukkiriza. Without faith no man can please God. Ekyo kyakubiri. Ekisooka agamba yagala nnyo Katonda mwe munaazingira byonna eby'okubeeranga mu maaso ge. Ekyokubiri negamba kkiriza nnyo Katonda. Ekyokusatu kati kyenjagala okukugamba kola nnyo ng'ogoberera okwolesebwako. Tomala gagoberera buli kwolesebwa. Goberera okwolesebwako. Kola nnyo ng'ogoberera okwolesebwako. Yagala Katonda, kkiriza nnyo Katonda, kola nnyo ng'ogoberera okwolesebwako. 2021 ajja kukuwoomera. Ajja tuwoomera. Ebyo bye tuba tukola. Program emisingi leero tembadde mu kalango naye era olaba ate obudakiika mbulidda nti mbadde nkyaginze. Naye kambalekere programs endala zibenga zitambula. Mukama abampeera omukisa mbaagala nnyo. Happy New Year. Happy 2021. Teweerabira noddamu okwogera ekigambo 2020. It's gone with all its troubles. God bless you. I salute you. Stay on salt.